abangi gumumanyi nga pere ntandikiddewa ntandikiddewa tutandikire ninge yali amazeyo olugendo olw'emipiira kubanga nagamba nti obulamu bwe officially yezanyira klabu zaali bbiri yezanyira Santos FC eyeggwanga lya Brazil eno yagizanyira emipiira 6-5 n'agitebera goolo 6-3 nkiddam yagizanyira emipiira 6-5 n'agitebera goolo 6-3 bwe yavaawo n'agenda mu ggwanga lya America mu New York Cosmos n'agizanyira emipiira gyali 17 n'agitebera goolo 6-6 eggwanga lya Brazil ng'ettiimu y'eggwanga yagizanyira emipiira 9-2 n'agitebera goolo 7-7 era nga y'omu ku batop scorer ba national team ya Brazil eno engule bagigabana na Neymar kubanga bagatta Neymar ne Pele era Neymar mulabe mudduke ye mu Brazil eyamenyewo likodi ya Pele oba eyagizeeko onagijjawo okubanga be batop scorer ab'eggwanga lya Brazil n'akasajja ka Lionel Messi mukalabe mukadduke ke kamenyawo likodi ya Pele ey'omuzannyi akyasinze okuteebera kilabu ye goole nnyingi kilabu emu ne Messi yakikola nga bwe nkutegeezezza nti eggwanga lya Brazil yayizanyira emipiira gyali 9-2 n'ateeberamu goolo 7-7 mu mipiira gyonna omugatte ng'ogasse naye egiri ofisho egy'embuzi tetugissaako obumyu ne kapa naye egiri ofisho muli ne friendly matches Pele yazannya emipiira 13-3 wanji Pele yazannya emipiira 13-3 n'ateeba goolo 12-8 era ye muzannyi akyasize mu byafaayo by'omupiira bukyanga gutondebwawo football okuteeba goolo ennyingi Pele eyo nga tuvuddeyo obulamu bwa Pele mu mupiira ndabika okubanga mbugadde mu mbeera eyo njagala tutunuulire obulamu bwa Pele mugowandiisa omukwano obufumbo n'abaana Pele era nga bwe tuzze tukiraba ku basajja ab'amaanyi abagagga bannabitone n'abo abayina kange nti gye bagweyo obufumbo bwabwe ate mukama tagaba byonna butera okuyuuga era ne Pele yawasa abakazi 3 n'azaala abaana 7 tujjukira mwaka 1966 Pele awasa omukyala Rosemary dos Reis Corbi oba Cholbi ono bwamuzaala wamuwasa yamuzaalira abaana baali 3 omwana yasookera ddala ye mwana wa Pele omukulu amanyiddwa ye Kelly Christina yamuzaala nga 13 omwezi ogwagatonya omwaka 1967 akyali mulamu omwana owookubiri ye Jennifer ono yamuzaala omwaka gwa 1978 kuteeka ne Desiri Edison yemanyi nga Edino yamuzaala nga 27 omwezi gwali gwa 8 omwaka 1997 kyokka ng'ebyo byonna bimaze okubaawo ababiri bano baayawukana mu mwaka 1982 bwe baawukana wakati w'omwaka 1981 era nga kigambibwa nti yemu ku nsonga eyanobya mukyala mukulu kubanga yagenda mu 1982 naye mu 1981 wakati wa 1981 ne 1986 omusajja ono Pele yayinayo kadayana n'abatanzi keeyo ka Florence Nampinja keeyo yayinayo kastera nandawula keeyo akaali kakola ku TV nga ka TV presenter bakayitaga shuka kyokka agenda okaagala nga ka myaka 17 ne bapepe yaawo lisambi lya mupiira naye nga liganaga ulabuti atikakati nze ng'anira wa bannange nze nyinza gaana nti agwe Pele kiringa wano omukozi wa TV wano mu Uganda bw'anaakeera ku makya abasajja nga ba Ibrahim Sekaja abasajja nga ba erinnya lye mwagala nnyo n'erinnya limanyi okudduka ani owe South Africa kati gwe bintwala ng'asinga omukwasi wa goolo Onyango Dennis Masindo ekyo kivu okwerabira erinnya ly'Onyango naye omuntu bw'omwagala nnyo essanyu limukwerabiza kati ng'Onyango bw'anajja naga nti ayinayo akakozi ngezeza bugeza nti ayinayo akakozi k'oku TV kakati obange naye olaba otya anti nze mberi South Africa nga yene
Nanga sina tabu. Gagati nekafuka wekari. Nga chizibo gana pere. Era bali mapenzi wakati wa 1981 ne 1986. Omuchala mukuru yanoba 1982. Nga buli lwabere waka. Natokose toke. Ngarengera olwala luku BBS lwemola nga kati olunjagalira omusajja wange oyo. Ngezeza mugeza. Era awo we wava tagali omukyala n'anoba n'ensonga endala ezaaliwo. Naye oyo kigambibwa teyamuzaalamu. Nzijukira mu 1994 omusajja Pele awasa akakyala kaali kayimbi ka gospel. Wano mbayimbi ba gospel bensinga okwagala Gabriel Antate ba Ozana Joy abo kati kaali kayimbi ka gospel. Atenga mukasera kekamu psychologist bakaitanga asili ya remosi sexas ono ya mwagala murukumu lwenda mukyenda mwena era nzijukira ye yamufuula salongo ngenda kuzomweza abiri mu munano omwezi gwali gwa mwenda omwaka lukumu lwenda mukyenda mukaaga oluvanyuma lw'emyaka ebiri n'emyezi esatu nga baagalana kwe kumuzaalira abalongo okuli Joshua ne Celestine. Ababiri bano abayagalano babafumbirigwa na 1994 atogamba 28 bamusuka ne bawukana mukasera kabusi bana batano abo bana batano abana abasatu abazaalibwa mukyala mukuru ne bana abana ababiri abamufuula salongo beyazaala mukayimbi ka gospel oli omukozi wa TV teyamuzaala mwana. Aha, baya kana na bwagala nyawo nebigwa nga bomanyi baserebu okuzala tonzitira future kakati makati yao waliwo abaana babiri beyazaala mukyawandiise gwe obwenzi fe wano mu Buganda kwe tuyita okusajjalata. Pele yasajjalata mukawo nazaala kana omuwala bamuyita Sandra Machado bambi Sandra Machado yafa kookolo bwe mbaseera bidumu yafa kokolo bwa Sandra Machado yamuzaala mu 1964 Pele mwaka ogwo yalina enkolagana ne Anisia Machado. Anisia Machado yali mukozi we ewewaka housemaid gwandiise yaya yali mukozi we owewaka. Kati Pele mbera yabeerangamu ey'omukazi agenza ono takomawo kakati watono gwembadde na yano lyate kakati mpasiza omulala ng'ayina wawo omukozi w'ewaka. Naye omukozi w'ewaka atuuka nga ddadi kakati onaana abatuze twokyo batunyogoga hawusigala agenda kunze sanze yaleeta obuzibu nuno abegwokyo baganyogoga nteeka yagwokya otuzimbadde ntutaddeyo nti kanzije naabe akamere mbadde nkafumbye nti weewaawo Pele Mr. Pele papa omujozi ngugolo denti kazi jendu za gendo okulaba ngemirimu jakola ni wachala hivali jivakola nga tuwangi hatiru wachi chino tochimalili zembera nga simonji Anisi ya Machado ni vegat umukozi we na mzalamu Sandra Machado chokono bama lemiaka nga batunka Pele nga yeganye agambo yesimu ana wange iroru vanyi makoti ni iragira DNA kolewe DNA kolewe nebazula anti Sandra Machado okusinzira ku butofali obukebwa obutofali obukebedwa nobwa Pele obukebedwa tuzudde ng'ebitundu 99 n'obutundu 9 ku buli 10 bumachinga ekitegeeza anti Sandra Machado mwana wa Pele. Pele nakakana biri mukaga bambi omwana ono yafa kokolo oba omukyalo ono yafa kokolo jolya balamu wano mu biri mukaga. Nzijukira ku myaka gyali 73 Pele gye yalina waliwo omusikyala ono asuubula era erinnya lye yatutumu nnyo ng'ovudde kuba nti ye namwandu wa Pele obankitereezeza ng'ovudde kuba nti ye namwandu wa Pele naye erinnya lye yatutumu nnyo mu Brazil ne mu Japan mu kusuubula ebyuma ebyeyambisibwa mu bujjanjabi medical equipments naddala wakati wa Sao Paulo n'ebibuga ebya Japan eby'enjawulo. Omukyala ono ye Masia Aoki na mwandu wa Pele. Masia Aoki basooka okusinkana ne Pele mu kibuga New York mu ggwanga lya America mu myaka gy'ekinaana 1980s ne baddamu ne basisinkana mu 2008
nti wangu chari nti nchari na yegwe wabera nga mu America nga kakati nage mpira jari tonu zataka bari mungu akantu kabwa wuu na ye ne babulangana era abantu abagamba mbu akadda nyuma kata kasa wana akadda nyuma te kasa era tugirawo ne baddamu ne basinka na mubiri munana perenga ine miaka nsanvu mwesatu nalangirira mbutongole nti agenda kuwasa akachala akajojolo kamasia awoki ku miaka ana mugumu era bano wadde baddamu ne basinkana mubiri munana mukasera kugwalinga mukwano ne batandika okwedetinga mubiri kumi naye nga kigambibwa nti ne mabega baina munanka ni samusingi kamudingi sona mabega eringa mu New York eyo nga ali mu New York Cosmos naye ebyo byapa era mu butongole Pele n'awasa omukyalo ono mu mwaka gwa 2016 Pele nga akaddiye era omukyalo ono ye yabadde namwandu owa Pele Pele agenze okufa nga ye mukyala we muganda wange tuli ku bulamu bw'omusajja Pele omuzanyi w'omupiira akyasinze mu byafaayo by'ensi Edison Arantes do Nascimento eyafiira ku myaka 80 njagala tunuulira obulamu bw'oluvannyuma lw'omupiira akadde nzikiriza nti kajja tuganya ewanaagaana tujja kukola ki tujja kulekawo naye nga tujja kukolako ekisobose obulamu bwa Pele bingi byayiseemu oluvannyuma lw'okunyuka omupiira era nzijjukira Pele yasimatukako okufiira mu ggwanga lya Nigeria mwaka 1976 mujjukira Pele we yabeerera ku bibirubodi bya Pepsi soda ng'abalangira kati bali ku trip ya sponsorship mu kibuga Lagos eky'eggwanga lya Nigeria abasajja amagye ne gateekateeka okuwamba gavumenti eyaliko abaatuuka ati ne bagamba nti kaakati gavumenti kugenda giwamba nga tewakyali nnyonyeevu kati wali mmotoka etambula Pele ne bamukuumira mu woteeri okumala ebbanga oluvannyuma ennyo mu 1976 oluvannyuma ennyo baamukukusa ne bamugye mu woteeri mwe yali nga government ya Brazil yiragidde ne security ne bamudusa okumutwala mu maka ga ambassador owa Brazil mu ggwanga lya Nigeria era okumutuusa wa ambassador yamalayo ennaku okutuusa embeera ng'ekkakkanye ekisaawe ky'ennyonyi ne bakiggula bwe bakiggula Pele olw'okuba nti waaliwo okutya nti singa okwata ku mpologoma eyo oyinza okulayiza b'owambye byonna by'oyagala baalina okumwambaza nga pyiroti Pele okudduka e Nigeria gye yali olutalo lumusanze olw'okwagala okuvunika gavumenti okudde Brazil yadduka nga pyiroti baamwambaza nga pyiroti buli kimu saluti azikubye wali ayingidde ennyonyi naye nga teyali pyiroti wabula nga badduse omunene bw'atyo kwe okusimattuka olutalo oba okusimattuka enteekateeka z'okuwamba gavumenti ezali mu ggwanga erya Nigeria era mu bimu ku biseera ebikyasinza okubeera ebizibu ebya Pele ke kaseera ako ak'omwaka 1976 nga tuvudde awo mu kirala kye nzijjukira ku Pele waliwo firimu eya Escape to Victory eno ya 1981 bwe yali ezannyibwa mwali mu kaera k'omupiira mu World War II nga balaga ba Allied Prisoners of War nga batunka ne ttiimu ya Germany kati mupiira guno mu firimu eno yazannyibwa Pele baamulaga ng'alimu n'abasambi b'omupiira ab'enkizo abazannya wakati wa 1960s ne 1970s era mu firimu y'emu eno ya Escape to Victory eyakuzannyibwa omusajja Sylvester Stallone amanyiddwa nga John Rambo mugende muginoonyeeko akasajja mwekali mu 1992 Pele alondebwa nga UN Ambassador ow'obutonde bw'ensi n'ebintu ebitonde by'omuttale oba eby'omunsiko ekyo bamulonda 1992 omwaka ogwaddako tumujjukira 1993 yalina olutalo lw'amaanyi naye yali addukanya ekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga lya Brazil bamuyitanga Ricardo Teixeira kigambibwa nti mukuli enguzi yali awenenyambwa kabina Ricardo Teixeira nga mukuli enguzi
gwe mutere butezi kameza ku kameza okasenteke ebisigaddenga ganti ebisigadde bindekere kakati omusajja ono avaayo agamba tukoye nguzi mu kibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu Uganda mu Brazil ekimu ku kyavaako obuzimu TV television company eya PELE baagigaana mu contest eya Brazil okulaga omupiira gwa World Cup gwa 1994 nga bwona agamba nti waliwo omupiira ogenda okulagibwa World Cup yabadde mu ggwanga erya Qatar ttiimu ez'enjawulo zikontestinga okufuna olukusa kakati TV ya PELE television company ye baagigaana naye ng'omuntu gw'alumiriza Ricardo Teixeira agamba nti ekigiganisiza kwe kuba nti waliwo abaamuwadde ekyojja mu miro n'okusinga nze era olutalo lwa PELE ne Teixeira lwamala ebbanga lya myaka 8 nga lubumbujja ng'ono waayise ono tayitawo mujjukira mu bululu obw'okukwata World Cup wa 1994 e Las Vegas mu ggwanga erya America President w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu nsi yonna ekya FIFA Federation of International Football Association mu kaseera kwe yali Joao Havelange yagaana PELE okulinnyayo n'amugamba sigeza ne nkulabe Las Vegas ngoze ku draws eza World Cup ono kwata obuntu gw'ogenda kukwata ono nawe ogenda kukwata ono era kino Havelange nzikiriza okuba nti yakirozaako olw'amaanyi PELE ge yalina ate ogamba mu kalulu k'okulonda president mwaka gwe gumu baamuzza baamugamba ssebo wakutte ku ngeri k'omwana oyo tagambwako tebaamuzza oyinza okwebuuza nti enkolagana ya Joao Havelange ne Teixeira yaliwa kwe kuba nti ono president wa FIFA oli president wa kibiina ekiddukanya omupiira mu Brazil tekyakomangaawo Joao Havelange muwala wa Joao Havelange ye yali afumbe wa Teixeira ekitegeeza nti Havelange yali ssezaala wa Teixeira nga kwagala butayagala tasobola kukkiriza mulinyira ku mutabani n'olwekyo awo bwekitu bwe kyatamula akadde kankutte njagala muzikiriza empumule mukatini kubanga nkyalina okubabuulira obulwadde bwa PELE bwamuluma butya ndwadde ki ezaamutta ng'ovudde ku bukadde PELE yatuuka akaseera nga buli organ y'omubiri emulimu nda emuyambako okussa n'okkola emirimu omubiri okubeera omulamu yali efudde takyasobola kussa okufuka kuganye yagenda okufa nga kidini ye emu baali bagiggyemu PELE agenda okufa ng'ensigo ye emu egiddwamu era kimu ku ebyo ebyanafuya obulamu bwe kankomewo kati ninnyo tumalirize PELE.